Minisitule yebyobulimi, obulunzi n'obuvubi yaweze okutunda n'okutta ente okuva mu kitundu ekya Ankole era ngabali mu mulimu ogwo mu kitundu ekyo baasigadde bakaaba. Kiddiridde obulwadde bwa kalusu okulumba ente ez'obutasalako ng'okusigala nga ziriibwa kibeera kya bulabe eri obulamu bw'abantu ng'era kigambibwa nti waliwo n'abalusuddemu akaba ekiruhuula. Wabula bwe tugenze mu Lufula ya Citty Abbattoir tulabye engeri kino gye kiyinza okuba nga kibakosezzaamu. Ngaffe okutukosa mu kiseera kino tekirina nnyo kye nsuubira nti kikosezza nnyo. Olw'ensonga enteekateeka za COVID-19 zino eziriwo nti zaayimiriza abantu okuva mu disitulikiti ezisigadde okujjako ssatu. Ssentebe wa Lufula eno Haji Muhammad Ssekyeyama agamba nti bo ente ze bagula okusala zikyali nnungi ate nga teziva mu kitundu kya Ankole. Ate ne mu bitundu gye balaba nti oba waliyo ng'obulwadde ng'obwo basibayo kalantiini. Ente ng'ezo ziba tezikkirizibwa zibeera nti zijja. So eno limu ku kkubo erisinga okuyamba nti abantu tebajja kulya nnyama etali ntuufu. Ekyokubiri, bwemala okusalwa wano era gavumenti etusindikirawo abasawo nti buli nnyama yonna emala kukeberebwa omusuubuzi n'alyoka agitwala ku katale. Wabula bano bagamba nti ekibakosezza gwe muggalo gwateekeddwawo okusalagana ku disitulikiti kubanga obwetaavu bwo weebuli naye ente banaaziggyawa. Ku ludda olw'ebyenfuna etukosezza nnyo kuba nti tubadde n'abantu ababadde basobola okuba nga bavaana ne bagenda mu bitundu byonna eby'eggwanga okunoonyayo ente. Kati eno enteekateeka empya eriwo tebakyasobola kubanga obutale bwe baalinga bagendamu obutundwamu ente bonna bwayimirizibwa. Bano abakulembeze bakubiriza bannaabwe bonna abakolera mu Lufula okwekuuma ekirwadde kya COVID-19. Sabe tubala naye naye obwetaavu demandi bali abantu gambe twagala nyama nyama baba ti baliyo era tunyigiriziddwa naye tubeera ne komanite yaffe tusobola okugitunako obutunzi n'otunamugenda ennyama yiri ennyama yabadde entono naye yiyo ekyaliyo. Kiruhuula Mbalala n'eyisingiro ze zimu ku disitulikiti eziwereddwa okugyamu ente oba okusala ente yonna olw'ekirwadde kya kalusu nga ssente zokka wabula n'embuzi, endiga n'embizzi. Nze Andrew Sebira ne Irene Faith Nantongo mu Kampala.